Mukulu oyo gwe bayita Sewa Sewa owa Big Talent oyinza omuyita Sewa nyana Malcolm James omukulu ono gye buvuddeko mu kwesimbawo mu bululu obuwedde yesimbawo ku bwa meya Makindye division omukulu oyo gwe bayita Sewa Sewa meya mulamba wadde nga teyasobola kuba ate ng'ayitamu asigala meya kati nno omuyimbi ono ali mu kibiina kya Big Talent bangi nnyo muyinza okwebuuza Big Talent erimu bayimbi bameka EDDY KENZO mwali Sewa Sewa yabadde vice president we abayimbi beebuuza nti lwaki Sewa Sewa avudde mu kibiina kino nembubaka Sewa Sewa bw'atadde ku mugulu gwa Facebook asobodde okuba ate ng'ategeeza abawagizi be bonna ategeezezza nti ayabulidde ekibiina ekya Big Talent mu bukakkamu era mbulungi ategeezezza nti yeebazizza abantu bonna abamusiimye byonna byasobodde okuba ate ng'akolera mu Big Talent Music Management agambye nti asobodde okuba ate ng'akola byonna byasuubira ng'ali vice president okumala emyaka 11 agambye nti afunye bingi nnyo afunye okusumuzibwa kw'amaanyi nnyo era agezeseddwa nnyo ne wabula yeebaza Katonda nti byonna asobodde okuba ate ng'abiyitamu wano nno yeebazizza mukama we gwe bayita EDDY KENZO amuyise ono mukama wange muganda wange Edirisa ampadde okugezesebwa okw'amaanyi ampadde chance ey'okuba ate nga nkoledde mbifo ebyenjawulo andaze abantu andaze ensi era nkakasa nti ono ye taata wange mu kintu kya music era nga mwagaliza obulamu obulungi Sewa Sewa ayongerako n'agamba nze ne famire yange tetujja kwerabira bbanga lyetumaze mu Big Talent olw'erinnya lyetukozeddeyo nga tuli ku linnya lya Sewa Sewa era nga neebaza ebbanga lyonna neekoze omukulu EDDY KENZO musuuza neeyanziza era yeebazizza ne Big Talent Management yonna era ng'abeebazza okubeera nti abadde nammwe nga official backup singer n'okutambuza endongo era olunaku olwaliro asobodde okuba ate ng'agamba amaliriza emirimu gy'olugendo lwe mu Big Talent awono kwe kutandika ekibiina kye kikye kye bayita Gomba Boy Music Empire n'agattako nti omwana bw'akula ava ewa kitaawe n'atandika amaka agage agambye ensuubira kano ke kadde akatuufu okutunulira eri ebirooto byange ne byensuubira okuba ate nga nnyimba nzeka ku lw'abawagizi bange mwenna njagala okuba ate nga mbeebaza era nsaba obuwagizi bwammwe okuba ate nga mumpagira mu lugendo lwange luno lw'entandise nsuubira obutabaswaza mikwano gyange once again njagala okuba ate nga nebaza Big Talent omukulu gwe bayita Sewa Sewa n'ategeeza Big Talent n'agamba nti ekibiina bagiyita Gomba Boy Music Empire n'aleeta moto gye bayita Nice Music Forever naye nga akagambo kano akajje omukulu Big Eye yatera okukakozesa anyway kale tutandikire wano omukulu ono asobodde okuba ate nga yabulidde ekibiina kya Big Talent oyinza okwebuuza Big Talent yeno omukulu Edirisa Musuuza agitandika ne baana balenzi yatandika nabo mpola mpola kwaliwo EDDY KENZO ba Gravity bajja mpola mpola Ronnie Stamina ba Big Eye Tipu Swizi n'abalala b'enjawulo bangi basobodde okuba ate nga bavuddemu nga beeyubula mpola mpola Gravity yavaamu n'akola ekibiina kye bayita Trouble Entertainment alimu n'abayimbi ab'enjawulo naye yawulikika yekka Big Eye yakola ekibiina kye bayita Big Music awulikika yekka mu kibiina ekyo mpozi ne muganda we omukulu gwe bayita Sewa Sewa naye agambye asobodde okuba ate ng'akuze ekibuuzo kiri kimu onaawe onampa okulowoozako n'endowoozayo akadde kano musicale okakasa nti mwana mulenzi Sewa Sewa abadde akuze Sewa Sewa abadde akuze mu ku musicale agambye nti omwana bw'akula ava ewa taata we abadde wa EDDY KENZO oba oliawo ne KENZO ayinza okuba alinawo obuzibu bwe mu mbeera eyo naye nga tuli ku Sewa Sewa kituufu ayinza okuba akuze ne contribution gyakoleze mu Big Talent yeriwa ennyimba ziriwa kituufu oyinza okuba oyagala okuddako ewala naye kiki oyinza okuba ate ng'olaga abantu kuba akadde kana abantu baagala music tebaagala kumanya nti ate ovudde wa EDDY KENZO music aliwa kuba music yaleeta bookings EDDY KENZO wadde bamubookinga ajja yekka vice president tajja ate bwe tuba tugezeeko sayidi endala oyinza okwebuuza nti bannaffe bano abaana abayimbi abajja mu bibiina ebyenjawulo basuubira ebintu bingi nnyo olw'embeera nti abakulira ebibiina babeegomba nnyo n'agamba nti kangende mu kibiina kya EDDY KENZO oba oliawo ng'asuubira ebintu bingi nnyo oba oliawo batuukayo era ne bafuna bingi nnyo omuli studio ez'obwereere okuyimba okulya emmere ya bwereere ebyo byonna kati balaba nga bakuzeekuzeemu baddamu bagenda okwetakulira ne balaba ate ng'ensi gye bagenzeemu ndala nnyo ebibiina ebyenjawulo byonna generale abakulira ebibiina kino bakotogezi mu mbeera eyo
bakotogera abaana ababayingidde ebibiina. Oba owulidde ebibiina nga Big Talent gosinga okuwulira yani ye EDDY KENZO. Woba owulidde Gagamero muyimbi kigomanyi mu Gagamero omulala Leon Island. Woba owuliddeyo waliyo Melody okuva bamuwa kolabo akadde kanaliwa okitegeera ku bibiina ebyo basobola okuba ate nga ekibiina kya Gravity Omutujo bakita Trouble Entertainment. Muyimbi ky'omulala gonkakasa nti gomanyi gya aliyo ekya Big Music ekya Big Guy alimu ne muganda we akadde kana abaana olw'embeera nti abakulira ebibiina bino baagala nnyo okubasinza okuba respect esingira ddala agamba nti papa muzeeyi biki byonna ebyo baana basuubira kinene ne bamaliriza nga ate bye basuubira tebisobodde kuba ate nga birabika bwe bityo nga tuli ku Sewa Sewa ono asobodde okuba ate nga olugendo lwa music asabye abawagizi basobole okuba ate babuteeramu essaala oba oliawo asobole okuba ate nga atambuza nga tugenzeko EDDY KENZO ayinza okuba mwana mulenzi ono asobodde okuba ate nga tamulaze eri bantu olw'embeera nti EDDY KENZO afunye tours ez'enjawulo agenzeko mu nsi ez'enjawulo ndowooza ne mwana mulenzi ono n'agamba naye KENZO lwaki tandabawo mu mbeera eno kolaba azikoze tours ez'enjawulo azikoze naye Sewa Sewa nga nze mu America tebammanyi wawa tebammanyi Sewa Sewa ayinza okuba Maria Fulo kyekibuuzo awo ndowooza Sewa Sewa kwe kulowoozaamu nti obudde amazeemu emyaka 11 mu Big Talent nga ye vice president nze simala googera Sewa Sewa wuno tugamba ayagala okuba ate nga ayambibwako abantu abanasobola okuba ate bamutambuza kansuubire nti mwana mulenzi ono anaakikuba naye ayaya ebirungi byadde afunira ewa KENZO yinza bibala biweraawera EDDY KENZO abadde afuna ebyobwereere olw'okuba nti KENZO badde brand nene international n'abadde tafunamu wadde babadde tebamumanyi EDDY KENZO bamanyi EDDY KENZO Sierra Leone bayinza omubuuza vice bamumanyi wa Big Talent awo no Sewa Sewa naye kwegamba badde bafuna studio ey'obwereere okulya kwa bwereere kujoga kwa bwereere mu mbeera eyo mwana mulenzi akoze ekibiina bakiyita Gomba Boy Music Empire Nice Music Forever. Ekyo kigambo kya Big Guy naye simanyi oba ekimukkiriza kati omukulu Sewa Sewa embeera nga bweri omukisa gubaawo Katonda yagaba omukisa ayinza okuba agezesizaako n'agamba nti kale oba oliawo kantambule nsobole okuba ayaya singa tukyagenda mu maaso omukulu gwe bayita Sewa Sewa eyali yesimye ku Wammeeyo Makindye ne bamukuba akalulu Sewa nnyana Malcolm James ava saidi z'eggomba eyo yasobola okuba ate nga ava n'atandika endongo ye mpola mpola abadde akolera mu Big Talent era nga muyimbi wa Big Talent nga asinga kola nnyo mu studio bayita Bank Records oba oyinza ogiyita Big Talent Studios. Ennyimba nyingi azikubye naye lwe basinga okumanya Tereza ne Suubiru waviiridde mu kibiina nga amazeemu emyaka 11 waviiridde mu kibiina abadde akuze agambye asajja kudde ye nga bw'ategeeza mu kiwandiiko nga bw'asobodde okuba ate nga ategeeza omukulu ono Sewa Sewa ayinza okuba asazeewo choice ng'eyiye oba oliawo bye yali asuubira mu Big Talent ebyatuukirika asobodde okuba ate nga oba oliawo embeera nga bw'enaatambula omukisa gunaamusanga eyo ye bw'asuubira embeera bw'ejja okuba ate ng'etambula vice president ow'ekibiina kya Big Talent akisuddewo olowooza kiki negata kati ninyo small time ombuulire omukulu ono Abanike we bale kueleza. Abanike we bale kueleza. Zekaye je bulemba nga bulijjo. Kati nze kyengamba omusajja akyabulamu nnyo. Ate oluyimba lwalina ng'olw'amaanyi. Yaluyimba ne mukama we kitegeeze akyabulamu nnyo. Kale sebo. Kwendi zekaye je bulemba. We bale kuwuliriza. Ye agambye asajja kudde emyaka 11 nga vice president. Big Guy nga yakivaamu ekibiina. Gravity yakivaamu, Tipu Suzi yakivaamu. Allo. Bani ngale kueleza. Yo sapoja banjala mukaka. Wa badde tanaba. Abanike. Se. Wale kueleza mganda wange. Yeah boss.
Nabeera byene ndino Katoma Kitolwengo. Naye Sewa Sewa alimba muko. Abadde akyabula muko tasobola kubiza Maria Fulu. Abalike agamba atya ndikirira baba abaniki yegambe etya abaana basoma kirungi ono sempi gya junior Poland mu Kitengesa essebo Made nasimanya wali vice president ofadde tokimanyi made sikimanyi ebitiibwa biri erigo mu big talent obimanyi musajja alwawo mu kuzaali vice president wali ntambudde naye liuno wano ebibiina bikoto abadde akyali wansi bambi musajja wattu bambi tannafuna bambi nolaba tulabe kale agamba atya essebo yangi natmikloni magiri kakadde tuganye abadde akyabulamu n'omuntu okuba nga obedde n'omuntu emyaka 11 nagwe vaisi we naye nga ssaawa zino toyitoma nze sijja kulimba nange mbadde simumanyi oluyimba tupatte nduwulire naye mbadde sinakolako bisaaki kumunoonyerezaako ulira omwana kyategeeza emmere ekonye mbw ate balete kalitunsi eyinza okujja obulungi ekitegeeza Sewa Sewa abadde tannatuuka omukisa gwe gubadde wa Kenzo oba tannatuuka kukola kibiina nga ye kwetengerera olowooza yeetengeredde ddi Allo Alike webale tuweereza yebosi ate nabadde siprotofa jikinga asuzja Lwengo abaita nawa kutuuka wabula obadde omumanyi obadde omumanyi Sewa kale Sebo yo alituweleza mugana kale papa oni rwalo pale center cyane baka naye nkubulire abasajja bagamba abadde tannabakutengerera bwalabye ko mwana ayiga okuyimirira nga tannabaguma magumba kyogamba agumireeyo agumye ekyo kibaito genda okusomoka lwera agenda agezesa omukisa gwe omukisa mpewo chansi wejjidde wogikozeseza